Wow, tusanyisa obalaba abalabi baffe wano ku ATV ne KSTV. Program y'ennungi etuuse era nkusaba fuba okulaba ng'oyaniriza bonna ababadde bakyali ewala basembere tugende maaso ne program yaffe ennungi The Good News Moment. Mpozi ali maaso gammwe bampita Prince Ben era sirinzeka nzize ne Kisaache Lameka nga bulijjo. Weewaawo. Era nga twongera okubajjukiza nti nno programu eno tukuleetera Kisaache Lameka mu programu eno gye tubadde tukuleetera nga Kisaache Lameka ono yali musamize ate ye yali takoma kubeera musamize, yali senkulu, yali atendeka abasamize. Kati yayita mu bintu bingi naye olw'ekisa kya Katonda Mukama n'amulokola. So mu kaseera kano tweyongerayo tubaaniriza mujje tufuba okulaba nga tweyongerayo ne we twakoma wali eri. Nga tetunagenda wala ngenda saba tusooke tusabire wamu nga twanjula programu yaffe eno. Twewombeke tusabe. Mukama Katonda waffe tukwebaza olw'akaseera kano akalungi. Tukwebaza kubanga Mukama otutuusiza mu kaseera akalungi kano era ogenda tuwa omukisa. Nga tugenda mu maaso ne programu eno tusaba owa omukisa buli muntu ali awamu naffe. Tugende mu maaso mu bulungi tuwonyezebwe abantu bafune eddembe lyabwe bawonyezebwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwe tusabidde. Amina. Amina. Weewaawo olunaku olw'eggulo era tugenda kubanga tweyongerayo we twakomye olunaku olw'eggulo mukulu Kisaache Lameka. Bassebo ne bannyabo olunaku olw'eggulo twakomye nga nvudde mu kinnya. Bwe nava mu kinnya empewo zandagira okunaaba eddagala kibayita ekyogo nga bwe nakibayitiramu juzi. Nagenda ne naaba eddagala eryo kubanga kye nali nkoze zo zaawanuuza tikyali kive gye ziri. Akaseera ako natuula mu ddiiro. Eddiiro ly'essabo, natuula mu tusabo. Najjayo eddiba lyange kwe natuulanga ne tukowoola empewo ezo ne zijja ziramule kiki ekibaddewo naki ekyo kwe kivudde. Naye nagenda okuva mu kinnyoomo bassebo ne bannyabo nga nzenna n'obuse era nga n'obuswavu bwe nnina nga bungi nnyo naye nga sirina kyakkola. Empewo yo zo ziswaza. Sitaani ye yabeerawo ye kuswaza abaana b'abantu. Nawulira ennyiike mu mutima ne ngamba ate kati enkola gye batandise bajjajja obulabe okuntuusaako olwo nga ntandise okusibwa ku njegere ze nali simanyi tinali ku njegere. Zaalamula ne zigamba nti omuzaana wa wano mukyala we yabuuse emmindi yaffe ng'anoonya ekibiriiti. Kibiriiti twagiyitanga njakiso. Yadde anoonya njakiso n'abuuka emmindi yaffe. Kati olwo tubadde tumukuba bulagajjavu obulala taddangamu ogirekanga ku ddiba mu ddiiro awo agisanga mu kibbo mwebeera mwe zibeera emmindi. Ekyo ne bakiwuliriza bamaama ne beegayirira ne mukyala wange kugasitaani yabeerawo kubembegereza kukumaakuma kubeera nga okumaakuma bukumi buli budde. Waliwo olugero luga nti okubula omuseesa osanga guzikidde kubeera nga buseesa. Bassebo ne bannyabo nange oluvannyuma zimala okunvaako nga banyinyonyola ebibaddewo nga bagamba nti tiragenda mu bibbo fukamire weegayirire. Neegayira ne neetonda naye nga amazima gennyini obudde bwe yammalira setaani n'empita gye nayiteeyo yonna mu nsozi jjukira nkuze nkulidde mu kintu muli ng'enjogera ya leero bwegamba. Yali badde tankolanga kintu ng'ekyo. Awo okufumiitiriza kwange bwe kwatandikira. Ekibonerezo ekirala bibuzo byanzijiranga gye sitaani agiyita miggo. Gy'emiggo gye. Olulala lwali olunaku lumu ne ngendako sayiriza Nakasongole eyo. Wali omukwano gwange ng'alinayo embaga. Kati ng'omanyi abasibe abatu b'ebuluuli eyo embaga zaabwe zitwala ennaku. Balya banywa bakola ki? Kumbe eno nali nsuuliridde embuga. Ebyoto nga bizikidde. Sitaani kiro kyali kimu yantambuza okuva e Nakasongola Kigere kiro paka waka ku kigere. Nagenda okwejjuukiriza nga ndi mu ssabo bataddeko obubaani
bano bootereza beegayirira ng'ali mu kuntuka. Jjukira ebyali eby'obulungi, ebyali eby'emirembe byatandikanga ebirungi. Ekyo nakyo gyali miggo okubuuza nti ate kiki nti asuuliridde ebyoto byaffe, ekiggwa akisuuliridde, amaleeta ennaku ezo zonna. Obeera mu maanyi ga sitaani, obanga mujaasi, obanga musirikale otambulira ku kibali, wakuba olunaku lumu luba lumu, wakuba ennaku bbiri ziba bbiri, sitaani yatandika okunneefuulira okunkolerako obunkodirokodiiro. Ekibonerezo ekirala kye nafuna kyali kyakumpanika mu muti. Namala mu muti, nayinawo omuti nga gwa muyembe mugazi nnyo munene, gwali gwa matabi nga magazi, nga omanye emiyembe egikula egyo ne gigejja. Sitaani yampanika mu muti okuva ku makya paka ssaawa nga 8-9 ez'olweggulo. Naye ekyo ekibonerezo nakyo kyaliwo, kyali kyaki nno. Ekibonerezo ekyo mukyala wange era yakireeta. Sitaani yali yagaana omukyala yenna okuyingira mu ssabo ng'ali mu nsonga z'abakyala. Ego gwa muzizo nnyo nnyo, era obanga oli mu nsonga z'abakyala okoma bweru mu kiggwa, tolinnyayo kigere, ekyo kya muzizo. Naye ku olwo omukyala wange yali azze kutegeka ssabo kwera kola ki nga omanyi okuteekateeka eddiiro. Kumbe ali mu nsonga zaabwe ez'abakyala. N'ayingira. Bw'ayingira, sitaani ye yali yategedde dda. Sitaani amanya. Sitaani kyova olaba nga waliwo olutalo wakati waffe, waliwo ekiwonvu awo. Kasita omala okusala eddiiro, sitaani wabawo olutalo olw'amaanyi wakati wa sitaani ne Katonda. Naye ng'ani alwana? Katonda ne sitaani. Gwe mwennyini gw'olina okwekebera nga Bayibuli bw'ekyogera nti weekebere wekka. Gw'olina okwekebera n'omanya amazima bwe gali, n'osala eddiiro ate n'onywererayo. Bassebo ne bannyabo, sitaani yampanika mu muti ogw'omuyembe ng'amagulu gali waggulu, nga bwe mumanyi ekinyira. Abamanyi ekinyira baali babaddeko mu kyalo, bamanyi ebinyira ebiri emiyembe ekiri ebiwanika amagulu ne gakutama wansi. Seera ebinyira ebyo twabikolerangamu n'amalagala amalala agakwatagana n'amaka. Amaka mwe baba baliisa bingi mu by'amaka. Eyo nayo tuba tufunye akadde tulitottolayo. Sitaani yampanika okuva ku makya paka ssaawa 8. Naye ng'akaseera ako maama wange ne mukyala wange bwe baalabira akaseera akazibu, naye nga bali mu maziga, bamanyi nti obudde bwonna anta n'esookawo omutwe. Alejjukira omuyembe gwali gwakulanga muwanvu. Sitaani kinne eyampanika, sitaani bamuyita Mayanja. Mayanja oyo atambulira mu ngo. Kati omuyembe nagulinnyanga ngo nga bumanyi engo bw'eneewalampa omuti, nange bwe nagulinnya nayo kampanika omutwe ne gwesulika wansi, amagulu ne geerippa muyembe waggulu, mu ttabi ly'omuyembe waggulu. Olunaku lulamba nga ndi eyo, naye nga bali wansi beegayirira, bayise ne basamize bannange bali awo beegayirira, naye nga ye nga bwakugamba nti nze we ndikutta ndikwata mulala akanyomonyoomo. Awo sitaani yali wa ddembe, kyekibonerezo kye yasembayo okumpa kyeyampa ekyali ekikakali ate nnyo. Nalabira ddala nga ndi mu mannyo ga mpisi kufa, naye nga nze ku nsi siriiwo, naye nga kiri ekindiko nga kyekimpanise. Kale nno sitaani aliwo okutta, okubba n'okusikiriza. Ye takulinaamu ka buntu yadde oba mukama we. Ekirala simba wakati awo nga tonnagenda ku kirala. Oyogedde ku ngeri gye watandikamu n'otulaga ebintu byonna bye wayitamu, amaggwa ge watambuliramu n'ebintu ebirala byonna obadde obitunnyonnyola. Naye ate n'otulaga nti sitaani mwatandika bulungi ng'akulaga nti nawe buli kimu kigenda kubeera kirungi, naye ate mumaliriza ng'ate atandise okukubonereza. Ekitegeeza ebiseera ebisinga oyinza otandika, sitaani bw'aba akutwala mu bintu ayinza okutwalayo gwe ng'olabira ddala nti nno gy'ogenze yeewali essanyu. Obadde toyina luzaalo n'ogenda ng'olowooza ogenda funa omwana, obadde oyina ennaku gy'oyitamu n'ogenda ng'olowooza ogenda funa eddagala. Naye otulaze nti omaliriza, bw'obanga oli mu sitaani omaliriza agenda kukubonyaabonya, ogenda kukaaba maziga ate agasinga ge walimu. So twegendereze tugende mu maaso. Jjukira maama wange nga bwe yabagamba nti yanzaala omwana nze muwala, nze mulenzi, nze liiso lye. Akaseera ako naye yatuuka okukalaba nga kazibu.
n'abayandi kati sitaani agenda kujjawo bujja bulamu bwa mwana wange ebintu nga bitabuse tetukyamweyambula tetukyakola ki akaseera ako Mukama watandikira okutema ekkubo baga nti atema ekkubo welitali nga bwe nagambye nti Yeremiya sura esooka olunyiriro okulagamba nti nakumanya dda nga sinnakugumba mu lubuto lwa nnyoko nkutaddewo bennabbi eri amawanga. Awo nafunira omukyalo omu yali mukwano gwaffe ku kyalo nga w'emitala yali mukyala wanzikirizeemu gye sijja kwogera ku mpewo maaso eyo nga bwe tunaabiraba. Mukyalo oyo yatandikanga okukyalanga ewange ng'akoma mu luggya ng'atuggulako omukwano twalinga ba mukwano naye nga omusabize nabo balina emikwano gy'abannaddiini abamu. Munnange omukyala nga tatandika kundeeteranga butabo bwa ddiini bwanzikiriza ye ng'atandika okusoma ku butabo obwo nga ngamba rediyo gye mba nteganga ku rediyo. Omukyala oyo atandika okujja tugguddewo omukwano atandiseemu n'omulimu gw'enjiri. Sitaani yalangirira n'agamba nti tugenda muwa ekibonerezo. Waliwo omulya mmere gwatandise okutinkiza naye gwe tutaagala mu maaso gaffe gwe tutaagala mu kiggwa wano gwe tutaagala akwatagane naye. Sitaani amanyi abantu ba Katonda amaanyi ga Katonda agamanyi. Sitaani yanzigulako olutonanga nti kati tugamuzzayo ku lusozi Walusi akulunguleyo ebbanga eritali ggere ery'akaseera bakayita kaseera abo kasita akuwa transfer n'akutwala mu lusozi bakayita kaseera. Omukyalo oyo bambi Mukama yamukozesa n'atandika okumbuulira enjiri ate bye yambuuliranga byonna n'etandika n'ofumiitiriza byendimu weewaawo ssente nazifunanga era nga ogenda okwera ssaawa 7-8 ng'ebiggo bijjudde ssente naye engeri gye nazifunangamu era nga bwe zifuluma kubanga olw'ensonga zajjanga ate nansindika genda ogabula ekijjulo egindi genda ku lusozi gundi ogabula ekijjulo nentwala ebidomola by'omwenge nentwala embuzi nentwala endiga ku lusooka ffe tubeera mu kugabula biki kwegamba ebintu bye byampa nkuwe ssente zajjanga naye nga obuzibu nga era bwezifuluma zityo. Ku nsonga eyo yennyini awo wakavaawo ogambye omukyalo oyo yali wanzikirizeemu naye nga bw'ajja ajja n'akukyalira n'amaliriza nga akuwadde n'obutabo n'amala n'akulagirira ne leediyo ey'okuba ng'owuliriza. Kakati wano weewali ekintu ekyokumanya ekikulu eri abakkiriza. Oyinza okuba ng'oli eyo ng'otulaba ng'oli mukkiriza olaba amaanyi agali mu kubanga osobola naawe okubaako gw'otegeeza oba ng'osobola okubaako naawe gw'oyamba n'omulaga ekiri ku TV gy'olaba oba ku radio gy'owulira gy'omanyi nti n'erimu omulamwa. So kyobala tubakubiriza mufube okulaba nga mutegeeza abantu be mulaba abasamize abaabula abatannalokoka abatannamanya Mukama bafube okulaba nga bafuna obubaka buno ku ATV ne ku KSTV bugenda kubanga bubayamba. Wandisanga ng'oyo omuntu gw'ogenda okugamba abadde Ssenkulu ng'agenda kufuuka nga kisa kyalokoke kati atatandika okubuulira enjiri n'olwekyo kirimu amaanyi ekyo kyokola. Ate ne Sitaani akimanya era oli omukyala bwe yakikola emmandwa ne zitandika complaining nedda ono tugenda mubonereza lwaki aleeta abantu bwe batyo ng'ate omuntu yaleka kati yali mulokole naye olwokuba yalimu ensigo eya Katonda kati bo Sitaani n'agamba oyo tetwagala alinnye na wano. N'olwekyo tukubiriza fuba okulaba ng'otegeeza banno bonna abasamize abagenda mu malogo abatali balokole ab'enzikiriza zonna ffe TV yaffe yanzikiriza zonna weewaawo tugende mu maaso. Bassebo ne bannyabo omukyalo oyo yambulira enjiri teyali wiiki tegwali mwezi naye ebbanga lyetooloola ng'omukyala aneesibyeko naye tegaali maanyi ge gaali maanyi ga Katonda. Nalinga ndi awo ng'aleetera abantu bange ebirabo abaana bange sukaali ajja yeetisse era nga onoowangula enjiri omuntu omulaga omukwano omuntu omulaga omukwano mu budde omusooka omusike nga tonnayatula kigambo. Ebbanga lyetoolola omwaka gwakwogoka ne tukwata omwaka ogwokubiri kubanga okunsiguukulula mu kifo kye nalimu tebyali byangu nga wadde ojja owulira sitoole zange tebyali byangu nga naguba dda ne mukyala wange yaguba dda obwongo bwonna nga buli mu maanyi gali maama wange nga yaguba dda obwongo bwonna buli mu maanyi gali ge twalimu gamba embeera nga bwetyo bweri awaka n'abaana emizannyo gye bazannya gyonna nga gyakusamira bye balaba eri bye tukola mu ssabo nga nabo bye bakola abaana bange
tewali muzannyo mulala gwe basobola kuzannya okujjako ebyo. Naye bassebo ne bannyabo nagenda mu maaso n'okuwuliriza omukyala nali ndi awo nga nali ndi awo sitaani nga waliwo department ya sitaani gye bayita amayembe agakifaalu. Agakifaalu eyo section nayo teekeddwa okuba nayo, naye nga go ngaba n'essaba eryago togagattika na mandwa zino, togagattika na mayembe ga ku mutwe, kuba waliwo amayembe ag'ekika agag'oku mutwe n'ag'omu bbanga. Amayembe agakifaalu ejjembe erimu lye bayita lubowa lyaŋŋamba nti oteekeddwa okuzimbayo enzimbe ey'amayembe ag'omu bbanga olw'ensonga nti waliwo abalwadde abamu abajja nga balina ebizibu ebyokukwatira mu bbanga, naye ate nga ag'amaanyi tetugalina ag'okukwatira mu bbanga. Ti naye engeri gy'omanyi okuwanga amayembe ate ojja kufuna omulala musamize munno yajja okugakuwangira nga bwe ndabawo olugero oluga nti omuganga takola ki? Teyeeganga, tosobola geewangira ate n'ogakozesa. Naye nga nti naye enzimba eyo ngoma ewedde okuzimbwa, oba katuyite kasubi oba katuyite ekiggwa ky'amayembe ago, kijja kukolebwako ebintu ekyomuzizo. Ekintu ekyomuzizo ekyo kijja kuba kyakyama nnyo, tokibuulirako yadde nnyoko tateekeddwa kimanya, yadde mukyalawo muzaana waffe tateekeddwa kimanya, yadde omwana wo yadde ani, okuggyako gwe ne senkulu gwe tunaakusindikira senkulu munno bwe mujja okukola ekyomuzizo ekyo. Ekyomuzizo ekyo kyansuula wala era nasiiba nga nkirowooza nga nsula nkirowooza. Enzimba eyo okuwangibwa kwayo oba okwandibadde ng'okugiggulawo ey'amayembe ago ag'omu bbanga ng'ogawudde nagali, enzimba eyo omala ogizimba okugiggulawo kwayo we wali obuzibu awo bassebo ne bannyabo wendagaawo. Okugiggula kwayo bakulagira okuleeta omwana embeerera. Bakulagira okuleeta omwana embeerera mu nzimba eyo eyakifaalu y'amayembe ag'omu bbanga awo. Omwana oyo muyinza omujja angeze nga we nali eruweero, muyinza omujja e Masaka, muyinza omujja oba e Masindi, mumujja walako, era abasinga obungi bapangisa amamotoka. Obulusi bwe musamiza oba olina emmotoka yo mwepakira abantu nga babiri ab'ekyama bwe basatu nga mumugwako gye mumugudde eyo, gwe mumanya ssaani abalaga nti oyo yalaba, nga mumukwata nga mumussa mu mmotoka nga mumuvuga kiro mu ttumbi paka mu nzimba omwo. Era emikolo gyonna egikolebwa ku mwana oyo embeerera, gwe mwennyini nannyini mayembe ago agakifaalu gozza okuwangira mu nzimba omwo galyoke gakole bulungi. Omwana oyo olina okwegatta naye nga mwana muwala mufuna omwana mwala muto naye nga tomumanyiko, tamanyina gye mumututte, mumuleetanga gawola bano bakibba baana. Kati bwe mumaliriza emikolo gyonna omusaayi guli ogwo muvaamu nga mugukwata nga muguwanga mu mayembe gali nga muguwanga mu mayembe gali gasobole okufuna amaanyi gakola. Olaba nti sitaani ekitundu ekimu kikolera ku musaayi gy'abantu. Kati bwe mumaliriza kimugunyolosa muli mu ttumbi eyo, mulina omuvuga mu sipiidi nga mumusibye ate kantuntunu ne mumutwala ne mumuza mu bitundu gye mumujje. Bwe muba muvaayo temutunda mabega paka wano mu nzimbe. Enzimbe neeyoka eggulwawo kwe bayita okuwanga, okuggulwawo amayembe ago ne gatandika okukola omulimu gwago gwagaleeta, naye nga gatandikidde ku musaayi gwaki gwa muntu. Era kyova olaba gayigganyizza nnyo, sitaani yayigganyizza nnyo ebika byekutuddemu. Gundi yatutta, gundi yatuloga, gundi ganywedde gundi. Bwe natuuka ku tesiti eyo ziri zonna naziyitamu, ez'okulya obusaka, ez'okulya empombo, ez'okulya emitwe gy'endiga, biki byonna, ez'oku nsozi ez'emiriro byonna. Naye bwe natuuka awo ne nfumitiriza ebigambo by'omukyalo oli byambuulira, ne nfumitiriza ne bino bye bampadde, tesi endala gye ŋŋendako ey'enzimba eno egenda okujja, ne ŋŋamba apaana ekyo kyo
sijja kisobola mu mutima gwange. Kumbe Mukama ye waatemedde ekkubo. Singa teyali mukyalo oli kujja kumbuya ku kigambo kya Katonda, kino kyo usanga nandikikoze. Naye nagamba nkola nti ekintu ekifaanana bwe kityo nga mpulira kyo kinyiize n'ebigambo by'omukyalo oli byeyambuuliranga ne ngamba sijja kisobola, sijja kikola. Ne ngenda lwali lumu ne mbuyako mukyala wange ekiro nga twebase ne mugamba mama gundi, mama Joyce wangi nkubuulire nti nze kyesijja kusobola kino waliwo test gye bampadde naye sijja gye kugamba, sijja gigamba maama, naye kyengenda okukola nti nze mpulira bino byo n'ebibonerezo bye ntandise okufuna zuyo ngenda mu malungu ndya mmere enjokye nkola ki nywa mazzi ga bidaamu ga bidiba ti sikyasobola kati nze mpulira ti nyinza okuyingira enzikirizeemu, nyinza osala. Kumbe Mukama ye atandise okutema ekkubo lye. Akaseera ako kennyini mukyala wange teyalinda budde buki, yadduka mangu nnyo ng'akonkona maama ku ddirisa amugamba maama zuukuka ti bawange alina kyaŋŋambye ekintu ekimpawaabizza amatu kyesisobola sinayo ekikutotola nga wakaba n'amaziga okumanya baali baatamiira obusamize. Sitaani ayingira mu maka, mwenna mutamiira sitaani, mutambula sitaani, mwogera sitaani, mulya sitaani, buli kyemukola. Jjukira mulimu ebibonerezo ebirala sitaani we yampanga akaseera k'okusulanga mu nzimbe eyo. Nteekeddwa kwegatta na mukyala wange nga nteekeddwa era nga wengezaako okuwaliza ne ngamba nti nduddeyo nnyo eno mu ssabo, mazeeyo wiiki 3 mmeka oba mwezi, kangezeeko okugendako ewa mukyala wange ng'amaanyi gabulaga obutonde. Kati ekisoboka yeyimu ku bigo gya sitaani. Bassabo ne bannyabo maama yazambalira ku bikukujju najja nankoola nampita, tala Joyce, tala Joyce, tala Joyce, nsirise fuluma nga amaziga we gabayitamu balabira ddala nti tukomye embeera etandise okufuukuka. Kyava mbuuza oyagala kututta tuggweewo tuffe tuggweewo tukunkumuke mwana gwe koza ate kufa kutya maama. Nze mpulira ndi mu miguwa nti ebintu byali bya bulungi. Juzi natambuza bigere nentuuka ng'enjala zonna nzikubye mu kkubo, misayi gitiriika ebigere, simanyi na gye nayita sere mwankongolako mukongole, nayita oba nayita mu nsiko oba nayita wa simanyi na gye nayita. Juzi nengwa mu kinnya, juzi ne bimpanika mu muti waggulu. Lwaki nze mbonaabona najja ku nsi kubonaabona? Ne tuyombamu awo ne maama. Maama n'angamba kaakati kakkana byetwogera byonna jjukira babiwulira abakulu, yogera mpola. Ate ekyokubiri ekyo kyoyogedde genda mangu mu nzimbe tuggyeyo ebibbo weetonde ekuba ekinaddirira. Oyagala kumalawo maka gaffe, oyagala laddu ejje tukubire wano tuffe tuggwewo kiwanuka omumanyi. Embeera etandise. Kumbe Katonda atandise okunkolamu omulimu gwe. Akaseera ako lwali olunaku lumu, zijjukira baali bagenda nakujjula mmere, simanyi kiki kyambagula, nentambula nze mwennyini nengende ew'omukyala oli omukadde. Namusanga awaata mmere ye ng'atudde. Mukyala ali eyo saidi z'ensaasi, ekyalo bakiyita nsaasi, mukazi bamuyita mukyala Kayise, gyali mukazi mukadde. Nansanyukira nga nsanyusa okulaba munnange kangeta akatebe konze asijja kutuula. Konze omanyi kindeese? Tinedda ssebo kyekindeese kyekigambo byobadde ozzoŋŋamba ti maama ŋŋambye nzire mu nzimbe neetonde, naye singa nzira mu nzimbe eri ne neetonda ogezaako okwetonda, kibonerezo kyengenda okufuna ate kijja kuba kikakali. Ngenda kubanga ntambudde naye kati kano akaseera kenninawo kokka tewali kalala njoze ndizize gyomaliridde ng'akubira bbaawe essimu, bbaawe ng'akubira abalala essimu, abali abaweereza b'obuweereza obwo benzikiriza eyo nga bajja nga bakuŋŋaana mu sipiidi nga baŋŋamba tugende, nga mbawerekera kwakwa waliwo akatemerero nga tukyama awaka, tuba tukyama awaka tuti twolekera mu ddembo
mama wange n'atulaba bali twasanga basoosotola mmere bali ku mmere bane n'alyoka asituka n'akuba omulango ogwabula ne mukyala wange neyetikka emikono kati ab'okukyalo ne balowooza nti oba wabuddewo ki oba waliwo afudde oba waliwo kiki emiranga negikwata kati abaana nabo ne bakaabirako embeera netabuka waka bamanya bumanya nti abantu bendeese bagenda kukola ki bagenda kwokya masabo ekintu kyenasooka okulabirako nemanya nti Katonda naye w'amaanyi nali sirabanga ayingizanga tto mu ssabo mu bulamu bwange naye ssebo abasajja n'abakazi bayingira engato tebazijjamu na kuzijjamu nze nentya nyimiridde awo ku kyoto netandika okukankana ate ate netandika okutya n'abaŋŋumya abantu ekyalo ne kikuŋŋaana ne batandika nno okugafulumya naga nti ati oyo muwedde mmwe awaka mwenna mugenda kufa muggweewo si mukyala si maama si baana si ye ate bigenda kusookera nakuye nti ani ayokoze nti wuuyo yerokosezza natunuulira abasajja n'abakazi gye basikayo embogo gye bapakira akafuuku naali yenna mu bikutiya bibbo mindi basula musuuza endala zaatika neŋamba akaseera ako kennyini nalina endiga zange zaali ssatu kwaliko endiga ya kiwanuka emu yali yakitaka waliko nezamukasa 2 enjeru ezo endiga 2 zote zadda waka zafiirayo bagenda ozijjayo genda okuziyimbula olweggulo ebbiri zo nga nfu ate nga tezeetuze namuguwa tezikoze eki waliwo enkoko yange yali ya lujumba ya lusubi yali mpanga nga nene nnyo eruddewo ng'erina ejjindu kkulu akawungeezi yali esala kuba nali ninaanya oluguudo olwezino enguudo ez'ettaka luguudo oludde Nakaseke yali ekulosinga olweggulo sawa nga 11 awo piki n'egikubirawo yo firawo maama yalaba biri bityo n'amanya nti kati ebisoloke bitandise okufa wano n'enkoko kati sitaani adda ku bantu byebyo byenayogedde akuttemu ebibye apakidde engoye ze mukyala apakidde ebibye kati mukyala wange yali akwata abaana bonna nali nabasibamu eyirizi ensiriba nga kyekitegeeza singa mba nkwata ebintu ku bantu bali abalwadde bali abazze bireme kujja kuyingira mu baana bano nange kennyini nga nina eyange wano erimu entebe z'empologoma erimu biki erimu buli kimu buli nsolo ya buli kike y'amaanyi mu gundi mawanga eyo gye natabaalanga bagiwanga ne bagisibanga yo ebeera wano nga ye Katonda wange ankuuma nange nga Bayibuli weeboogera mu kufa kale olutalo lwagenda mu maaso kaali kaseera kazibu nnyo maama ye n'atambulamu n'agenda ne mukyala wange n'abaana naye n'akwata abaana be ne bagenda eyo wa muganda waabwe wa muganda wa maama ne babeera eyo awaka ne gafuuka nga matongo olwo nange okusaba nga kugenda mu maaso n'ennyimba n'okutendereza n'ebintu babifulumya awo nange sitaani we yambakira n'agamba wa tetukuviirako awo n'ankuba ekigo wabula katangwe mu kyoto kuba nali nyimiridde nga ninaanya ekyoto waliwo n'amafumu awo bo banyumiza ti nali ngudde yali ayagala kunkuba mu kyoto kati omwaliwo omwami omu nambaka mangu n'anziza ebbali ne batandika okusaba ne bafuna awo akamotoka ne banteekamu n'ebintu byange ne bantwala mu kyaki nabalayo akaseera akatwalira ddala ebbanga ndoza lya mwezi nga mulamba nga kuja kubasula basaba basiba basaba awo Mukama we yatandika okunkoleramu omulimu essabo ne buno obusabo obulala obwaliwo emisingo emiranga gye banyumiza gyabandawula baani bonna ne bakumako omuliro naye basawo ne banjabo nga tuzizeeko awo bwe bakumako omuliro ebintu ebyo ne babyokya baba bookezza kaŋŋambe nga bwe banaayokya ebikopo n'amasowaanyi mu nju oba n'obuliri na buli kimu naye nga gwe bw'oli nekiri bwe kifaanana bino ebintu babyokya ne bisaanawo n'amasawo ne gazikira na buli kimu naye ye sitaani aba yavuddemu dda kuba ziri mpewo asigala atabaala ate aba n'obusungu bungi akaseera ako kati sitaani abasajja abagenda bakyuka nga ffe obusungu bwonna bwe bujja ne bukwambala zezimu ku mpewo ezibonyabonya
emizimu gibonyabonya abaana b'abantu ku nsi kubanga ye talina waatuula nti era nze nali mmanyi kwejjembe lisobola okuva mu kasolya nga liriya mu kasolya neligamba nti nva Sese neligamba nti nva Mbalala nva Masaka naye nga mubadde nali olikowoola naye nga gomanyi nti libadde awo kumpi era lijja liweekeera bazzukulu kulikayo jjajja yogayoga olugendo naye nga ofuewa jjajja badde wala eyo tubadde tuweereza badde kyaliddeko mukwano gwange ye bujagaani naye nga libadde awo sitaani wabageteragetera ku nsonga gyoyogeddeko oyogedde ku kwokya amasabo bayokya amasabo ne bookya ebibbo n'ebintu ebirala ebikozesebwa mindi ayirizi n'ebirala ebintu ebyo byonna bwe babyokya njagala tukifuule kiriya kuba ayinza okubaawo omuntu abirina n'agamba kaŋŋende nze mbyokye nze mpulira mbikooyi abantu abamu infact babitwala mu bantu abalala abannaddiini oba abantu abakkiriza naye nga tebamanyi bantu bano ngeri gye bakola ki gye balina kukolamu bintu ebyo oba ngeri gye balina biyisaamu oba ngeri gye balina kubikutula ku bulamu bwo basobole okubyokya so kuno okulabula tusaba buli muntu yenna oba oli musamize oba olina ebintu by'olina byonna bw'oba obirina osobola okubireeta ku Good News Church ne tukuyamba okubyekutulako era ne tukuyamba okubyokya kuba oyinza obyokya oba n'obitwala eri omuntu atamanyi ngeri yakubikukutulako ne weesanga ng'ate ebintu ebyo bisigaddewo byo tobyekutuddeeko ne bifuna obusungu ate ne bikuddiza fire n'omaliriza nga bikubyekubye oba nga bikusudde ne mu accident so kiba kirungi ne tusooka ne tukutulako ebintu ebyo era ffe ku Good News Church tukwaniriza kuba tumanyi engeri entuufu ey'okukutulako ebintu ebyo n'oyambibwa gene maaso bassebo ne bannyabo ebintu byayokebwa basabo nagawayo n'omutima gumu n'obumalirivu bwe nalina nabo bwannyamba nnyo n'okukkiriza kwe nalina nabo kwannyamba nnyo kubanga okuva ku olwo saza kigere kyange mabega ebintu byayokebwa n'ababyokya bambi weewaawo mbebaza nti balina ekitundu kye bankolamu kyokyo sinza agamba nti balina mulimu gwe bakola balina ekitundu kye bakolamu naye sitaani yasiikuuka n'asitula ebizimu gyonna buli mmadwa alina n'abasamize bannange abo bonna abaali bantendeka bonna ne babimanya ne bananga okuseesa nabo mu byoto ne bananga okuweereza omuliro nga bwetuweereza eno omuliro nabo eri baweereza kyova olaba nga tulina obutassa mukono kuba bagamba olugero lugamba nti asiika obulamu tassa mukono kale nno embeera eyo omuyaga gwatandika okujja ekyasookera ddala waka enjala yasooka nejja enjala yajja kuba olw'ensonga nti awali wava akasente waali wazibikidde enjala omuyaga gw'enjala ne bujja obwavu ne bujja embeera nejja oluvannyuma ennyo nga amasawo gawedde okwokebwa na biki maama yakomawo n'abaana ne mukyala wange ne babeera nga awawaka nga bawooteefu basiiba mu maziga naye nga tewakyali kyaki kyakuzza sitaani n'asiikuula embeera y'obwavu jjukira yali yamalira obudde nga siina mulimu nagumu mu mutwe nti guno sitaani awo wakuzibira amaaso tosobola kubaako keweekola nti oba ndi mubazzi oba ndi makanika oba ndi kiki manyi kusawulako kakutuula ku ddibaawo nekubanga ensimbi zange nekubanga omweso gwange baguyita mweso nensiba nga nkuba mweso mu balwadde n'ateekawo n'akola kiri nga byemmanyi bye byakula biri mu bwongo bwange okusoma kwange mukujjukira bulungi nnyo nali saasoma nakuma mu primary yankomyawo kugamba embeera zange ez'obulamu bonna n'agenda nga azitta era ekyo nakyejjusa oluvannyuma nga naye nga sikyalina kyakkola neŋŋamba kale kaneekwase mukama kubanga mukama eyampisa mu ntalo okuva mu ntalo z'ebulemezi nga nabanyumiza okuva mu 82 tujja tudduka tukola ki kolera yatta abantu nakola naye ffe mukama n'atuwonya paka twatuuka e Kampala ate ku kigere ne tudduka e Kabanga ne tufaananika ate ne ntandika olutalo olwokubiri ate olwa setaani kuba setaani tasaasira teyamanya nti abantu bano omwana ono mukutte mbayigganya naye bakava mu ntalo bakava mu buzibu nga tetulina yadde 10 embeera tennatereera n'emibiri gyaffe gyennyini teginnatereera bulungi obulamu tebunnatereera bulungi embeera nakulira mu mbeera yange etaali nyangu kuba nava mu lutalo ate nenyunga olutalo lwa setaani jjukira awo wonna
embeera zange tezaali nnungi mu kuliro bwange. Akaseera ako abaami abo ab'ekkanisa eyo baŋŋamba nti kati olwo nga bijja binnumba ekiro ndoota ebirooto mbikola bino bintuga bino bikola ki okusinziira endagaano ze nakola. Sitaani yali tateekeddwa kunviirako awo era bassebo ne bannyabo tosobola kukyuka n'ogamba nti osangirawo akaserengeta amangu tekisoboka. Wateekwa okubaawo awo olutalo naye ng'olutalo nga gwe mulongooti nga waliwo omulongooti nga oteekeddwa okusalawo okubuguma oba okunnyogoga ekizikiza oba ekitangaala. Saaziza kigere kyange mabega nali mumalirivu nnyo. Maama nanneegayira n'akabanga amaziga n'agamba batuddeyo twetonde tugende mu nsozi koze maama zisobola kuva wa kodi ate n'entoloseeyo neegase ku gavumenti ate nzire wa kodi. Tekijja kusoboka. Omuyaga gwajja basewo ne banywa. Setaani n'agamba nti kaakati obuzibu obwaliwo mu nzikiriza eri bwali bumu nti baali tebamanyi okwekutula nga kwe nasanga mu balokole eno. Okwekutulako emizimu kwegamba endagaano ezo ozirwanyisa nti zikutuke ziveewo. Ekyo kyo kyali kyagaana naye nga balina ekitundu kyabwe bambi nabo kyebakola ate ne bakola ekitundu kyabwe ne basanga nga n'omutima gwange nange nga mumalirivu nnyo mukoowu ng'enjogera ya leero nga ndi mukoowu ddala nga newoleeta ki ne mmalirira mu nsonga eyo. Akaseera ako maama wange awe nagula nali nguliddewo manya ga maama nga ngenda kusetula amasaba awo ngula ekibanja awalala nga Sitaani asuubiza okugula ekibanja awalala ttaka eddene wasobola okwegasanyiza awo wennyini awo nga tetunnava wali eri kukwekutula ku ndagaano awo wenjagala awo ndowooza we tuyinza ofundiikirira awo ndagaano. Abantu bangi era nga bwe tugenda mu masimu ab'amasimu mugenda kuba amasimu oba olina ekibuuzo oyagala kubuuza kibuuzo oba oyagala kusabira mugenda kuba amasimu ku nnamba eyo eri waggulu then musindike messages ku nnamba ezo eziri awo wansi WhatsApp ne text messages. Mukwekutula abantu bangi abalokoka mu kulukisaaki naye ate ne bateekutula ku bintu n'agamba nze nalokoka. In fact waliwo n'ababulira enjiri oli n'agamba bw'olokoka oba ofuuse ekitonde kijja nga Bayibuli bw'egamba n'olwekyo kati nze kati ebintu by'ekikambira esseeri. Kati abantu bwe batyo tubayambye tutya? Abantu bwe batyo fuba okulaba nga okisooka omanye nti bw'olokoka okulokoka tekitegeeza nti ogyewo endagaano ziri ze wakola. Sitaani ajjira mu mateeka. So bw'omala okumuggulirawo ogenzeewo ofunye endiga simanyi otutte omusaayi oba musanze omwana mumututte mukoleddeko emikolo ebyo byonna obikoze oyingidde mu ndagaano. Kale n'ogamba kati ndokose oba nzizze mu nzikiriza eno n'ogamba nti kati biri erimbira esseeyo oba olina okubyekutulako. Yandoza kirikirya. So mu kaseera kano tugendagendako mu masimu ne mu messages ze musindika ndaba messages nyingi nnyo wano n'amasimu producer waffe naye nga bw'akola ku masimu waliwo wano asindise agambye I'm Ronnie from kifo bakiyita Mabanjo ndowooza Mabanjo bakiri side ki. I ask you to pray for me because I'm badly off poverty and spiritually and I need a breakthrough in marriage. Ono agamba nti nno ye bambi ali bubi yeetaga tumusabira ave mu bwavu ne mu mwoyo ayambibwe ate ayagala yeeyongera okubotola ne mu bufumbo bwe. Agambye I'm down, I need God's visitation over my life in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Omulala agamba, praise God, I'm Olivia. Please pray for me to get a husband. Tugenda kusabira Olivia. Then ononaga mukama yebazibwe musumba. Nze bampita Vincent. Nsaba kunsabirako. Omulimu gwange gwe nakafuna gunsasule bulungi. Tugenda kusabira sebo Vincent. Onagamba, Pastor, pray for me and my family plus my business. I'm called Dennis. Tugenda kusabira Dennis. Onagamba, pray for me. I need a connection abroad in Canada. I want to go and work in my legal profession. Agaye bamuyita Benon. Benon tugenda kusaba wamu naawe mukama agenda kikola. Onagamba, praise God. Pray for me so that I get a job. I'm Angela. Wow.
ono mulala agamba I'm watching from Kasese, pray for us. Tugenda kusabira we bali kulaba. Then onaga pray for me pastor because I need wisdom. Agambye bamuyita Mugabi. Weewaawo. Mpoza amasimu baliwo essimu yonna tujaniriza kisaache ndozanga bumaliriza ku nsonga eyo y'endagaano. Bassebo ne bannyabo wajja omuyaga gwe bayita ssemuyaga, naye ng'omuyaga ogwo Mukama naye yakebera omutima gwange n'akebera obumalirivu bwe nalina kaseera ako. Maama wange yalaba biri bityo ng'alaba nkoko tetukyalya waka, nkoko tezikyajja, mukyala wange tatalaba mbuzi bwe zigwa, engoye tebakyayambala, enjala ezze, nga ze simanyi byakulima, bwesobola kulima. Kubanga nkwata bukwasi emitwalo nga 5 genda mugende mugule emmere wali. N'abalwadde bennyini nga bafumba ebijjula awo nga kwe tulya ku by'abalwadde. Omulwadde omugamba bigula kino gula kino. Kati mwagala waka kyolagira omulwadde okugula. Buli kika kya mmere nga kibaako. Akaseera ako maama yakwata yafuna mukwano gwaba wiba amagezi bajja. Baayikanga waka. Nga bajjanga okumusaasira. Gyoli nti oba nafa oba waka waafaawo omuntu. Akaseera ako waliwo omwami omu gye nabeeranga. Awaka n'ensooka neetegulawo nga maama enkolagana yange ne maama wange ne mukyala wange yo ng'eweddewo. Awo Katonda wagambira nti najja okola ki? Okutawulula maama n'omwana oba abazadde n'omwana olunyiriri luli omwo. Awo Katonda n'atandika okukola omulimu gwe mu nze. Maama mukyala munne n'amuwa amagezi. N'amugamba waategedde. Kumbe sitaani mwayise. N'amugamba anti nawulira nti wano mutabani we yagulirawo mannya go wanyumizaako nti yagulawo mannya gange badde ateekateeka maaso eyo tugule ekibanja ekinene eri gye tugenda okulimiranga emmere n'amasabo gadde ekigwa kidde eri mwana yeesiruwazza wano abadde ayagala kundekerawo mbe nga nziteekawo obuzigo bwange funengamu akasente kange yakiipanga kirabo kino. Namugaa nti wategedde tya sitaani omulaba amakubo ge gaatema. Namugaa nti kwata endagaano tugende mu bbanka tujjeyo ssente. Kati ogenda kulya ki, ogenda kunywa ki, ogenda kwambala ki, onoolya mmese ziri mu nnyumba ya ebintu biweddewo amasabo gagali muyonga. Kaakati omwana aba yeesiruwazza tugende tukole tufune ssente zaffe tujjeyo ssente tugende ku nnyanja. Baagenda mu bbanka ne babigoba amaye ebya sitaani nabyo bw'aba kitaddemu omukono obwongo bwakyuka. Maama nalabya ddala nga diiru gye bamuwadde ejja kutuka. Akaseera ako bakwata ekkubo ne bagenda bbanka ne babigobako ne baleka babigobako mu nnaku ntono lwazi nali siriirwa waka. N'ateekayo endagaano ya waka ne bamubalira ssente ne bazimuwa. Baabo ne boolekera ne bagenda lwampanga kuleka ekyoga batandika okukalirira ebyennyanja basale n'ebyennyanja bayita Bambala bibatera okutwala e Kongo. Yamulyamu n'amugamba nti eri Kongo waliyo mwannyinaze ti be babitunda eri yali mu katale nti nga batuuka ku nnyanja nga bagulako butimba sente zaali nnyingiko nga bagula butimba nga bagulako eryato emirimu nga gitandika bapangisako ennyumba. Maama apanzeko ne kagundi n'akabaala ndowooza sitaani omulaba akyusizza amutadde mu sekisoni ate endala atuvudde mu ssabo ayingidde ebbaala nga bw'asala n'ebyennyanja bye. Omukyalo ono n'amugamba nti wategedde nti luutu esooka ti engeri eri gye mmanyiiyo ti memanyira ze manyi waali nze nja okusooka okutikka nkoleki ntwale ebyebbaala emyengo gyagigula luvannyuma nga nkomezzaawo amagoba ge tunaafunako nga tugula emyenge nga tuteeka mu bbaala tikale aguze buli kimu TV buli kimu mu bbaala. Olwo amaka gazze eri agamba maama agumiza mukyala wange n'abaana naga nti oli waba yeesiruwaza kitamwe ne balo nze ngenda basindikiranga ssente ngenze kukola ndi mumalirivu. Omukyala we yatwala luutu y'ebyennyanja yasooka bassebo ne bannyabo teyadda baatikka akamotoka kalamba n'abaana ne bateekateekako ebyabwe. Maama yakanda kulinda ku nnyanja ku mwalo n'essimu ogikubako nga tekyaliko. Omukyala yekira buyitizi n'essente n'ebyennyanja. Bassebo ne bannyabo akagenderero k'amaka olwo katandikiriza. Nze ndi eri ndi mu byange olwo baafunidde akalimu kampuni bagita Aquatach batutte ekitintale. Akalimu ako kali kabwakkirina. Jjukira musajja wattu nali sikolanga ku mulimu gwonna
bafulira ku kampuni emu ya mwami amuyita Luutu ekitintalawo Kabaka Njagala agita Aquatouch kizimba kiriko kigambo Aquatouch nga nino cleaninga nga kizimba ekyo kalina eyo yonna emyaliro gyombi ebiri abandekera n'ebisumuzo bya offices zonna nga nino zirongosanga naye tandika omulimu gwa cleaner omusajja yali senkulu olonyingidde ogwa cleaner maama wange ali eri ku nnyanja simanyi biki bimufaako lwali lumu amawulire geje gaali gasaasaanye agasaabasabize okuva mu busamize ne bampita mu lukuŋŋaana olumu olw'enjiri ng'abantu baagala balabe omusajja oyo afaanana olukuŋŋaana olwo lwalisagize Makerere awo ninnya bakuba essimu bagamba basaba mukama wange nti tuwe ku mwami oyo olunaku lumu ajje mu lukuŋŋaana atuwe ku bujulizi bwe atuwe gye nvudde we osoko simbe wakati awo manyawo waddaka ya wano ninawo obubaka obulala obwakajja message endala ze tulinawo wano ono agamba pastor I'm Emma from Namawojolo pray for me so that I get a job money and a true wife tugenda kukusabira ofuna omulimu era n'omukyalo omulungi omutuufu nze Nansubuga Farida nsaba kunsabira for financial breakthrough ono agamba hello pastor this is done please pray for me and I get a trusted, hard-working and jolly wife. Thank you. Tugenda kusaba nawe. Tulinawo n'obubaka ku mu text. Ono agambye praise God. Thank you for the program. It is a nice one. Pray for me so that I get a scholarship from abroad. Bampita Maria. Wow, tugenda kusaba nawe. Naye mbadde nsaba mukulu kisakye. Ndoza tugenda kubanga twongereza akawencha kulwobudde naye okusinga byonna twagala okujjukiza oba okwongera okutegeeza nti programu eno ebeerawo kukuyamba tukuleetera abantu nga Kisaaki yali musamize omuntu alina obujulizi okulaga nti nno Katonda abantu abagamba nti oba basamize be balina solution omanye abantu abamu balowooza nti nno abasamize be balina eddagala Katonda ye tayamba oba Katonda talina amaanyi abasamize be balina amaanyi naye tukulaga omuntu yali omusamize nga ate n'addukidde wa Katonda ate ennaku zino tulina eŋŋomba abantu abamu bagamba nti Katonda y'omu era naffe tusamira naye Katonda y'omu munnange ffenna Katonda y'omu nedda Katonda lubaale si ye Katonda gwe tuyita Katonda Yawe oba Katonda eyatonda ensi n'eggulu n'olwekyo tebakulimbalimba n'ogamba nti amunange kambeera eri Katonda y'omu ffenna tusinza Katonda y'omu nedda ono yali saabasamize naye n'alaba nti nno mubutuufu Katonda we eri tagenda muyamba amubonyaabonya so era Bayibuli egamba bw'ogenda Bayibuli egamba bw'osoma mu kitabo ky'amateeka 13:6 bakulaga awo nti nno mu ggwanga lya Isirayiri omuntu yenna yasamiriranga oba omuntu yenna yasinzanga Katonda omulala newankubadde taatawo maamawo oba mugandawo mu ndagaano enkadde bamutanga busi nga bamukuba amayinja ekitegeeza Katonda takiririza mu kubanga musinza bakatonda abalala ne mu Zabbuli 62:11 Bayibuli egamba all power belongs to God amaanyi gonna ga Mukama bino Sitaani byalimbalimba n'akulaga nti nalina amaanyi amaanyi gonna ga Mukama era yakyogera n'akulaga omubumbi n'ekibumbe kwegamba Sitaani kibumbe Katonda ye mubumbi yalina amaanyi gonna n'olwekyo osobola nawe okumusembeza era oyinza okuba nga obadde musamize oba obadde oli awo ng'ogamba naye bannange nze kati bwe naavaayo ng'olinga Kisaaki bw'atugambye nti oba bwe naavaayo bananzita ng'oli awo olaba bulamu nakufa naye Katonda waffe ye Katonda ow'ekisa Katonda waffe ye Katonda asonyiwa Katonda waffe Bayibuli egamba mu Baruumi 10:11 nti whoever believes in him will not be put to shame era mu Baruumi 10:13 Bayibuli negamba whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved ekitegeeza oba oli musamize oba oli senkulu oba gwe senkulu mandwa oba olina amajini agenkana gatya oba gwani ne bwoba nga gwe wetwala nti no gwe mwononya asingayo Bayibuli egambye oyo yenna akoola erinnya lya Mukama analokolebwa Katonda waffe wa kisa osobola okumwaniriza n'omugamba jangu oyingire nga Kisaaki we yakikola namugamba Mukama jangu oyingire munda munze bw'otonyamba sirina muntu yenna agenda kunyamba osobola okuyingira
mu lubiri osoyingira mu bwakabaka obwa Katonda nova mu bwakabaka obw'ekizikiza. So mu kaseera kano tugenda kubanga tusaba wamu naawe oli eyo ogamba nze mpulira mu butuufu mbikooye njagala kuwa bulamu bwange Yesu, mpulira ebyobusamize mbikooye, mpulira ebyensi mbikooye, njagala nange ndokoke, njagala Yesu ayingire mu bulamu bwange, njagala muggulire wayingire. Tugenda kusaba naawe mu kaseera kano. Tugenda saba nga bwe tuddamu. Ogenda kusaba bye twogera nawe byogenda okubanga osaba mu ssaala eno gye tugenda okusaba. Twewombeke tusabe. Gamba ayi Yesu, nze gundi tekawo erinnya lyo nze Ben, mpulidde ekigambo kyo n'obujulizi bwompadde era nkizudde nti mbadde nabula. Nsonyiwa ku lw'ebibi byange byonna bye nali nakola nga ntegedde oba nga sitegedde. Nsonyiwa, sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo ky'abalamu. Sangula amannya gange mu kitabo ky'aboonoonyi ogawandiike mu kitabo ky'abatukuvu. Yesu nkuggulirawo obulamu bwange oyingire munda mu nze era ofuge munda mu nze. Nkwebaza Yesu kubanga ondokodde. Amiina. Asabye naffe essaala eno omaze okuggulirawo Yesu era akulokodde ayingidde munda mu ggwe. Bayibuli egamba mu Yokaana 1:12 nti eri bonna abamusembeza abawo obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Ate era Bayibuli negamba nti eri omwoyo ogumu bwe guti ogusembeza Yesu Kristo wabawo embaga mu ggulu, n'olwekyo gwalokose gwayatudde waliwo embaga ekoleddwa mu ggulu ku lulwo. Ng'eggulo bwe mwatusindikidde messages mwasindise nyingi, simanze ndokose nsembeza Yesu. Osobola oli waddembe kweza enamba z'olaba wansi okusindika message noganze gundi ndokose, era naffe tujja gulumiza Mukama wamu naawe. Ngera bwe twagambye eggulo, bw'omala okulokoka kiba kirungi nnyo osigale ng'oli ku muliro. Era omuliro guno ogusigaza otya okuyita mu kuŋŋaana. Abantu abamu bwe balokoka naye natafuna kifo kituufu. Abamu n'alokoka n'agenda mu kanisa enkyamu. Olokose genda mu ggulu n'ogenda mu bannabbi b'obulimba ne weesanga ng'ate obuze bubuzi. N'olwekyo tubaaniriza ku Good News Church. Osobola okujja ku Good News Church ne tweyongera okuzzaamu amaanyi, ne tweyongera okuzimba, era ne ku ATV tubeerako ne KSTV. Fuba okulaba ng'obeera ku programs zino zigenda kuzimba. Mpozi Good News Church bw'oba oyagala Good News Church oba ng'ogenda kujja eno y'endagiriro. Good News Church eri mayiro 8 bw'oba ova mu kibuga ku Mityano oba Fort Portal Road okuva e Kampala. Mayiro ziri 8 obayitawo Bulenga. Bulenga bbira. So osobola okulinnya taxi mu paaka okugenda e Bulenga ziri 2,000 zokka okomawo ziri 1,500. Nojjera bw'otuuka awo waliwo ofiisi za wooteri ye kanisa yaffe gye mulaba awo. Waliwo ofiisi za woota. Osobola ogamba aba taxi oba wa boda nti ntwale e Bulenga, oba wa taxi n'omugaa ku ofiisi za woota e Bulenga. Olukuteekaawo tuli opposite ofiisi za woota, oba osobola okubuuza Good News. N'ekipande weekirya kinene ne kanisa yaffe oba ogirengera bw'obeerawo ku kkuba nga wakayitawo ku kkuba eriyingira munda. Oba ogirengera kanisa nnene nnyo. N'olwekyo tubaaniriza mwenna jangu oweebwe omukisa. Era twongera okubajjukiza nti nno ennaku z'omwezi nga 2 lwe lunaku olw'enkya nga 2, 21, 22, olwokusatu, olwokuna n'olwokutaano sawa 11 teweerabira programu y'ennungi egenda okubeerawo ku Good News Church nga ye Kantanta, Christmas Kantanta. Tugenda kubeera n'olulago lwa Kantanta omuli ennyimba ez'amazaalibwa n'ebintu ebirala bingi. Tukwaniriza era tukujjukiza nti ng'ennaku z'omwezi 24 tugenda kubeera ne Carol Sunday. Egenda kubeera Sunday ya carols zokka. Program ejja kubanga etandika ku ssaawa 4 ku Good News Church, ejja kuba service emu. Then ng'ennaku z'omwezi 25 ku Ssekukkulu era tugenda kubeera ne service emu egenda kubeera y'amaanyi nnyo. Egenda tandika ssaawa 4 ez'okumakya. Tukwaniriza jangu tosubwa. Olwo nga 31 Desemba amakubo gonna goolekedde Bulenga. Tubaaniriza mwenna abantu ab'enjawulo bagenda kuva mu bitundu eby'enjawulo mu Uganda yonna. Jangu ogenda kuwulira obujulizi obw'enjawulo, ogenda nawe kufuna obujulizi obubwo. Togenda kuwulira bujulizi bw'abalala naye nawe ogenda kufuna obujulizi obubwo. Mukama nga bw'akoledde bano bonna abalala naawe agenda kukolera. Jangu ozimbibwe ate jangu osabe. Tugenda kusaba. Okusaba kujja tandika ssaawa 8 naye ng'okuva ku makya tujja kubeerayo ssaawa 8 okuzibya obudde ate tukeese
nga tuli mu kubeerawo kwa Mukama tosubwa. Then mu kaseera kano sebo mukulu Kisaki nsaba ofune ebigambo ebiggalawo ebigambo ebiggalawo olunaku olwaleero. Nkutira abakyala n'abaami nti abaali batulaba era batuwuliriza nti teri buddukiro bulala, teri kiddukiro kirala okujjako okusenza Yesu Kristo nga ye Mukama. Njafundikira n'ekyawandiikibwa kino kiri mu Bakolinso ekisooka 8 olwokutaano, tutandika ku lunyiriri olwokutaano. Kigamba bwe kiti, kuba newankubadde nga waliwo abayitibwa bakatonda oba mu ggulu oba mu nsi, nga bwe waliwo bakatonda abangi n'abaami, nga bwe waliwo bakatonda abangi n'abaami abangi, naye gye tuli waliwo Katonda omu, waliwo Katonda omu, Kitaffe omuva byonna, naffe tuli ku bw'oyo ne Mukama waffe omu Yesu Kristo Yesu Kristo abeesaawo byonna era atubeesaawo ffe. Kimu kyekyawandiikibwa nti newankubadde waliwo bakatonda abangi nga bali benalinsinza kuba benalimpita bakatonda bange akaseera ako, nti naye waliwo Katonda ali atya? Ali omu, ye Kitaffe era ye Yesu Kristo. Wow. Tewerabira, power belongs to God and the power to deliver is available. Amaanyi ag'okusumulula weegali mu kaseera kano nga tuggalawo. Nsaba tusabire ebyokusabira bino nga tuggalawo mu linnya erya Yesu. Ebyokusabira bino byonna tubiteekako emikono gyaffe nga tubisabira. Mukama Katonda waffe, tujja gy'oli nga tukwebaza Mukama, kubanga gwe Katonda alina amaanyi gonna, era amaanyi gago Mukama okusinziira ku ngeri gy'otugambye Mukama mu Zabbuli 62:11 nti amaanyi gonna gago gwe Katonda eyaliwo era gwe Katonda aliwo. Bye wakola ku luli Mukama, gwe Alpha era Omega, n'olwaleero bikola. Mukama tusabira abagumba obawa abaana abayina embuto Mukama Katonda wange nga beetaaga okuzaala obulungi. Mukama nabo bawo abaana basobole okuzaala obulungi. Emyoyo emibi egijjamu embuto tugiziyiza. Abaagala emirimu Mukama tubaleeta gy'oli nga tubasabira Mukama Katonda waffe osobole Mukama Katonda nga okubawa emirimu, n'abafunye emirimu nga baagala basasulwe bulungi. Gwe Katonda agamba mu kigambo kyo nti nno emitima gy'abakabaka giri mu mukono gwo, era Mukama ogikyusa n'ogikozesa kyonna ky'oyagala. Mu kaseera kano Mukama, bakabaka baabwe mu kiseera kino be bakama baabwe. Mukama Katonda wange bakozese kyonna ky'oyagala nga mu kaseera kano tusaba babasasule bulungi. Omwoyo omutukuvu tusabira omukyalo oyo n'omwami oyo agamba nti nno ayagala genda bweru gy'ayagala okukolera Mukama. Omuteekeko obukuumi Mukama obw'enjawulo obw'obwa Katonda, era Mukama omuyamba akole Mukama omulimu gw'ayagala okukola. Abasaba amagezi Mukama tubasabira amagezi, kubanga gwe Katonda agaba amagezi. Ogamba oyo yenna weebuka mu magezi asabe Katonda atammamuwe. Mukama tusabira ab'ekasese tubawayo gy'oli. Tusabira Angela tumuwayo gy'oli ne Maria Mukama Katonda wange labisibwa mu bulamu bwe Mukama. Tusabira Dennis Mukama yeewaddeyo Mukama Katonda wange n'agamba nti gwe bw'otamuyamba Mukama tewali buyambi bulala. Tusabira omukyalo oyo ali mu bufumbo naye ng'obufumbo bubadde bumufuukidde ekizibu, agezaako naye ng'ebintu biganye, amaanyi g'ekizikiza gayingira mu bufumbo bwe ne gamutaataaganya. Tumusabira Mukama, tusabira bo bonna abalokose nga tubawayo gy'oli, tubakutulako emyoyo emibi egibazza emabega, emyoyo emibi egibasuula, tugiwangula n'omusaayi gwa Yesu. Omwoyo omutukuvu jangu ofuge, jangu olabisibwe. Obugagga Mukama eri buli muntu Mukama Katonda wange yeetaaga okugaggawala. Abaludde mu mabanja abamu balina zirooni zibalemeddeko. Gwe Katonda agamba nti ensi n'okujjula kwayo byonna bibyo. Mukama gabirira okusinziira ku bugagga bwo mu kitiibwa. Kabaka w'abakabaka, gwe Katonda atalemererwa mbeera. Ogamba nti nno toli mwana wa muntu Mukama Katonda wange okulimba, era n'ogamba nti ebisuubizo byo byonna mu Kristo Yesu biriye era weewaawo. Amiina. Omwoyo omutukuvu tukwebaza kubanga otambula, owonya abalwadde, osumulula abaasibwa, mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo mwe tusabidde. Amiina. Mbadde omuweereza wo Prince Ben awamu ne Kisakye Lameka. Mukama abawe omukisa.